بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ربي وربكم رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tugenda kutandika twakomye nakurejo. Naam, batusomesa wano ne batugamba nti singa tusingana ennyukuta ng'erina sukuuni kati ng'eno dal ng'emabega waayo waliyo ennyukuta ewangaaza, eyinza okuba nga alifu, eyinza okuba nga waawu, eyinza okuba nga yaau. Naam, batugamba nti eno sukuuni etta okuwangaala kuno okwa alifu, waawu oba yaau. Tegereka, eno sukuuni eba egenda kukola ki? Kutta okuwangaala kuno. Otegedde bulungi nnyo. Kati wano bakuwadde ennyukuta eno yafa ng'ewangaala nti fa. Kati wano nekiba fade so si faade, wabula kiyiga okuva leero nti sukuuni etta okuwangaala okugibeera emabega. Naam, si kuli okuwanvu, wabula kuno okwa wa hurufu maddi. Naam, tugamba tulina fade, la, laf, nti kino ebadde ewangaala nti kiba la. Kati wano eba efudde eno, alifu eba efudde eno, soba bano example bagikuwa nti laf. Naam, laf, fan so si fan, fan. Naam, noza mukategedde bulungi nnyo. Wal, eno yali sukuuni lwakuba kyakati yakwata bulungi, naye eno yali sukuuni eno. Naam, so it's wal, wal so si waru, eno si eno lam, wal so si wal. Naam, tina wal, dhul, dhul eno eba efudde, neno eba efudde. N'osoma eno kubanga eno erina ki? Sukuuni. Kati ono wonna obuukawo noga nti dhul so si dhuwal. Otegedde? Tugamba tutya? Dhul. Bil, olaba eno eba efudde, tuga nti bil, bil. On. Naam, on. By the way, tujja kuyiga butya bwe kyolesa, because bugamba nti on oba olaze nti tanwini weki weeri. Naam, kati waliwo amateeka, waliwo ennyukuta gy'olina okusanga wano mu maaso okulaga nti olina gamba nti on. Naam, waliwo ennyukuta gy'olina okusanga mu maaso ga wano, ezimu ku nnyukuta eza idhihaaru ezitulaga kwaki nti waliwo kwaki okwolesa. So mujja ziraba inshallah. So wano tuga nti on because tuli ono muyasawuna, naye bwe tunagala muntu ki mu tajwid ojja kitegera nti ensonga waki bali nti on lwa nsonga nti waliwo alifu oba kha oba aini wakadha. Tegereka. La, tekubuzaabuza eno la. Naam, ne bansirifu la, da. Mu Qur'an muzirimu emirundi mingi bweziti, so tezikubuzaabuza noga nti daya nedda, wabula osoma emuga nti da. Shai, soma shai lwaki? Eno sukuuni etta alifu eno. Ntegereka nkiba shai so si shai. Okwategedde bulungi nnyo. So ji, lwaki ji? Because eno sukuuni ese alifu, alifu teriiwo. Ate yaau yemu ku nnyukuta eziwangaza ennyukuta eziba ne kasra. Kati jimu erina kasra, so kibeera ji, ji. Naam, so si ji, oba tugaa nti ji. Tuliwamu u, kano okasanga nnyo mu Qur'ani mu bifo bingi nnyo. Kasita osanga waawu ng'erina hamza waggulu, ng'ate waggulu waliyo dhamma, gamba nti u so si u, naye
naam kuna kwa bukonyo gamenti so si kiba kifu gamba nti naam aha wano nekano ojja kasanga mu Qur'ani mu bifo bingi nnyo netuuka soma nti naam nozanono kalaba wano bakwada example yako naam tu so si tu ne tu soma skuni kuki ku hamza jikone ko bukonye no gireke naam ugambe nti tu naam tu aha wano enefa neno nefa nosoma hamza because ina skuni nekiba kitya nitiba the kola ka the just pause nga tonye ku hamza the so si the oba so the no gamba nti the tuwam kanoka utu akalabye dawano tu akalabye so gamba nti so si uni ne naam ente kubuzabuza eno tekwaki kubuzabuza gamba nti jaba riba si ribawa si ribawa gamba nti baada ya mungalo ojja kusanga boti kigambo riba naam riba mu eno alif tekubuzabuza bisa bisinga ojja gisanga nnyo nga Allah ayogera ku bantu bangi mu Qur'an nga ina ekibintu ekyakwaki kyayogerako sebisinga alif ekolaki ejja oba kitegera so eberawo mu spelling nenga totukwaki tojatula ntegereke galaba so insha Allah onakulencha tugenda kutandika essomo lyaffe erya tajwid insha Allah tulabe tajwid kyeki biche ebirimu ebitsi byonna ne ebitinitini insha Allah ebigenda tusobose kwaki okusoma pages nzikwaki ezigenda okuddayo eno tujja kola tujitemu tusobole refreshing obongo nga tajwid ewedde because oboyino kwaki okudda because buno buli muno okitegeera olaba nti fal ana ka atwakalabye edda okitegeera so kati bingi ebiri muno byona okolaki byona okumanya insha Allah naye enkya tajwid insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. صدق الله العظيم.